Omukulu jeno Yoweri Tibhabura Museveni bolirucha yejusa olunaku ate mwatu luyasisinkana Bobiwine. No kwejusa olunaku ate katonda luyamutonda olwensonga nti chadachi Bobiwine avuddeyo ate mwatu nakubira abazungu mungalo n'abasanyukira n'abagamba nti bebali kuteeka nvumbo ku jeno Yoweri Tibhabura Museveni kuchokusima amafuta atera n'abebaza n'abagamba nti mwalwawo dda omukulu ono omukola ebintu bino olw'ensonga nti mwali mufuuse ebiwawatiro jeno Museveni kwasinga okubanga abuukira okutulugunya naddala okukola ebintu bannayuganda ebyabatama edda ku PROJOURN Media ate mwatu tuba tuyingiddewo okubanga tetukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Yes, nagamba nga bulijjo video sokanga n'ogilikinga ate woba omaze mwatu n'ogikommentingako ng'omaze ogiwulira ne tuba nti tweyongera yo mu maaso. Dubai kata abana ba Abu Dhabi bangambye sibatumira. Abu Dhabi tubagala nnyo nyo bali kubanga ate ku mukutu kwe muli. Chadachi omukulu president w'ekibiina ekya National Unity Platform ngono ye Bobiwine mwatu chadachi yavuddeyo n'ayaniriza obukwakulizo bw'omukago gwa Bulaaya obwateereddwa ku nteekateeka ya Uganda okusima amafuta n'agamba nti era abakulu bano baalwawo nnyo n'agamba nti anaye kebachikoze beta gira dala ochongeramu amanyi. Bobiwine yakakasiza onako lwalero ngali mu press conference eyekibina echa National Unity Platform nagamba nti Tibhabura abamutwala dda mu koti eyensi yonna era mwatu balinze bichi olunaku lwebanamukwatako ne mutabani we basobola kubanga ate banyonyola lwaki bati obola eddembe ly'omuntu wa wansi oba ery'omunna Uganda. Omukulu Bobiwine era yayongedde nagamba nti banna Uganda abali ebweru na dalamonsi ezaba walabu bageza kufune teka teka babayambe baveyo basobola kubanga ate badda munsi yabwe ekintu Tibhabura kye yagana te yakiriziganya nacho. Bobiwine yatuka n'okufuna ennyonyi eje y'abaana mawanga agaba walabu bali abaana abakomplaining anti babajamu oganze zenjawulo mwatu ate Tibhabura nagamba ennyonyi yonna yetantala okulinya ku kisawe entebe ng'ate si yagi ansi ya jiragide bajja kumujjamu omusera ekintu Bobiwine naye kye yagana nagambo waye sijja kusitula nnyonyi kujitwala side za wali mu mawanga ga Buwalabu okusobola okubanga nzijayo banna Uganda olw'ensonga nti ate we natuukira entebe wagenda kubaawo olutalo luli olw'omutawana omwereere okusinziira ku Tibhabura. So mu mbeera eyo omukulu Bobiwine yenga ye boli bazungu kye bazze bakola kusabotaginga enkola za jeno Museveni omukulu alabira ddala essanyu n'alabira ddala nti buli lwatalagagana amawanga n'agenda mu nsi ez'abazungu atandise okulaba impact ebeerawo olw'ensonga nti ate bana abazungu baali bafuuse naddala baali bawadde jeno Museveni ebiwawatiro okubanga abuukirako n'akola buli kyayagala omuntu wa wansi. Ku PROJOURN Media mwatu kugamba likinga, commentinga era subscribinge wano ku mukutu.